nze ndi muntu mukulu emyaka ndi mu myaka 73 myaka 73 ndi muntu mukulu bawe namuwera n'amalako university kakati wabanga amalako university ye bali mu kweyagala kyokanze mbere mu kubonaabona family zonna buli wezibanga zibalance nga zikwatagana nawe akufumbamu oba n'omukisa kati mu butuufu wakyayinza ofaayo omuntu owaba wa Sezaala w'oyo mukyala n'ayambala olugoye n'agenda bakutunuulire bati agala kuŋŋamba ndi nze ngudde ddali kituufu kansa baŋŋambye atuuse amazeewo kagundi baŋŋamwanguyire bakagyemu manga kansa tanaakusaasana mubiri noraba era tulabye nnyo oba gwe musobi aba gwe mulungi ekitiibwa kyakoze ki kyagenze kyafudde gwe ne bwokolote ne bw'ozaala abaana 10 bajja bakyawa era tebajja baagala twala ekikazi ekyo tekirina mpisa bwe bati bajja okukola ki okugambanga so olina okubeera omuntu omukamwana omugezi akwanyaganya enjuyi zombi wenge oyagala bagende ewa taatawo lwaki oyagala omwana taatawe afwe nga ndi munaku gwe taatawo bamulabirira mweyagala kakati nze gweoyagala nze ffe nga ndi munaku toddangamu okuntiisatiisa omulundi ogwokubiri beera omukamwana omulungi ogambe omusajja ono bane njagala tubeera abakazi abafumiitiriza mukazi gwe fumiitiriza ali eyo n'oba tekinna kutuukako kola bwoti kyusa amaaso ogambe lwaki omusajja ono yamukubidde essimu oligivuddeko aŋŋambye kitegeeza alina obuyambi bwe yeetaaga mu kaseera kano munze newaba teyeetaaga buyambi bwa ssente nga siziina naye alina eddoboozi lyayagala mugatteko ndabe kyensobola okukola ki tumuyise mu kino kakati gwe onoobeera omukazi omusirusiru ate ateekawo ebigambo ebyekisiru mugambe nawumanyi sagala ulira gonaawe obaddewo omukazi byayogera ng'omukazi mwana wa mutabani we nayogera ebintu bwebyo mbumanyira mbalinyirira mbanyirya mamala kunsiba amadaloni yayogedde obubi yanyiziza mukazi waka yayogera musajja oyo kitaawo naye antamye leero we mumuwaayo 10 n'agenda mu ddwaliro enkya biddamu agamba taata watutamye muzadde w'omuntu bane talina kutama muzadde w'omuntu eva talina kutama oba wa mukyala oba wa mwami wo mutule ku mmeeza mu kisootinge gwe oba tolinaamu 10 viki nze nga ndiyina nga gamba omanyi taata w'abaana ndine 10 lyennyina mututandikirawo tumutwale ne Mungu ajja tugabirira mpola mpola tusobole omujjanjaba tosobola kugamba Sezaalawo n'omugamba bwotombu lwaki ojja wanoonyera Sezaalawo juzi najje wano nensiba wadde n'akamere ke yakampa mu kifo ky'okujja okuŋŋamba nti ye mutabani muzeeyi tukuleete kasoda onyweko tukuleete ku kyokulya enjala yannumye dde enjala okubebeda sinaba kulya mmere nasuze enfa n'ekyekyo ekyannemye okulya mu bino byojja by'oŋŋamba gw'oli mukazi wa kikaaki mbalamusizaako yonna gye musinzira okutulaba n'okutuliza mugyebaleko nze Vicky nsinzira buterevu ku mukutu Vicky exclusive mbalamusaako nate jimpereka like video etuuka mangu kwayagala okugiraba n'okugiwuliriza mukadde long time friend tuludde okulabagana tugenza okuddamu okulabagana ng'omwana waffe akuze atambula ayina ebigere omwana waffe awo waali si wabi akuze neshalya tezikyakutuukirako ddala era nagaye kati luno olutalo engeri gye lulimu Nazaala Sezaala muka omwana n'omwana nina kuleeta muntu anayogera ebigambo buli muntu n'abikkiririzaamu kubanga nange ndi mukamwana ekyo kibeere ebbali olina omwana ate owaffe ate tyogamba otya nange gyendi ng'obadde obuze nga mwendi ndabirira mwana kendabye ku kabandaali obugagga buteredde kikabadde kasiba ssente ensi yagonda kambuuza ku batulaba wasalaamu alaikum nanga batulaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muli mutya bamikwana balungi mbabuzeeko nno mwendi ni mukoowukoowu naye era emirimu ngikola nina nno kyendabye bulijjo kyesiraba omuntu bw'aba n'olubuto afuna ku nsonyi ensonyi zitya nga sirina nsonyi mumulabye engeri gy'ababuuzizzaako engeri gy'abadde atunula kati omuntu ng'ayeetegekera okuba ssaawa yonna inshaallah yayisa bulungi omwana waffe ali atya alhamdulillah mwali azannya abuuka kasambira wa wonna
kukono yachobo manya nekati kale kaka kuba haji emigera aba yekyusanga haja bakanoonyako yayinza okuba munanga yekyusa n'okuwumuzaamu nakaleka ne kasamba ebbanga emyaka gye tumaze era maama aba akyanoonya waliwo embeera gye naali ogasseekaawo naye tugireke ku lw'obulungi bw'omukwano gwange ne haji kwenyoolagana nakaana kuba twaligambye kati olutalo haji alulwana na mwana abalwana aja tiobadde obuze munnaye mbadde mbuze naye nga mwendi ebigenda mu maaso byo biraba tewali kyesse bannaye ate ennaku zino mwensirikidde naye nga omanyi nti omuntu olina okubamu ka time ate nosobola otuukiriza emirimu gy'abakama abo abakutuukirira nabo n'oba wakubudde naye nga buli kimu okiraba nkiraba Uganda enzibu alhamdulillah tubadde tuli awo Sezaala n'ayingira ekiduuka kya mukamwana we ne mutabani we Sezaala n'ali obuwuka ensonga ezo wazirabe bulungi ensonga ezo nazirabe bulungi era nekinnuma ani mukyamu abantu abamu babijajinga mu ngeri ya njawulo naye nga nze engeri gye ndi maama ate ng'enkya ngenda kubeera nazaala mutabani wange banaye anaatwala mutabani wange aluguddeko tujja babiri afumba ndabayo omufumbira ndabayo bw'olaba ekyo kijja kuba kinene siteredde mutabani wajja kubulwa amufumbirwa kubanga nze nange haji simuyisizaamu maaso yadde n'akamwera ne famire yekimanyi naye nga tuzze ku mulamwa gwe tubaddeko taata Sezaala tumuyite taata kuba taata wa bbaawo abataatawo still wadde twakigandawaza Sezaala naye nga mu lulimi olutuufu abakitaawo kuba wasobola okuzaalira omwami wo naawe abakuzaala mu buli ngeri yonna ate fe abakamwana oba abakyala nze nyina ekintu kiga nti omuzadde tasobya Eva tewali olunaku muzadde lwalisobya omuzadde asobola okusobya naye omuzadde takola ki tasobya osobola okubikkako obulamu ne butambula nti buli bw'obanga singa mbeera mukamwana nendaba omukamwana owa taata wange ng'ayisizaamu kitange amaaso tuyinza obutasigala kyekimu oba omukyawa n'obutaddamu mwagala mirembe n'emirembe so kati wemba sikyagala ku saidi yange nkakasa nekuya omwami wange saalikoze eki oba tokyagala era teyandikyagadde nabanyina kukiraba n'abantu bonna ne famire ye kiba si kirungi kuyisaamu Sezaala mu maaso kutuuka ku point eyo era omwami olaba nga yayogeza bulumi obw'amaanyi we yasitukidde nga teyeewadde ekitiibwa nga Sezaala najja mpaka ku bizinensi kitegeeza bannaye tuleme kujajinga bwetu tiyadde n'obuvumu obusobola okuba nga bumuleese kuba ebigambo byayogedde wabiwulidde bikambu yalina n'edduwaawo gye yabasomedde yakwata ssente n'aziwa omwami n'akola ogwo miliyoni 10 yasooka 10 eza guduwiiru ezagulaawo kati bw'abanga yakikola nga bwe yakikola kubanga kakasa taata muntu mukulu tasaa kulimba bw'aba yakikola alhamdulillah kirungi kuba ffenna twagala nnyo abaana baffe okubeera obulungi bw'olaba nga olina wosobola obbasindikamu nga gw'olina bo babeere bulungi kirungi nnyo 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 muzadde yenayagaliza omwana kuba omanya naawe kigenda kukuyamba Viki mu biseera ebijja kyensonga kituweerera abaana baffe mu masomero amalungi n'omugulira ebirungi tomujjuza amaana osoma yunivasite bamutikire n'omuwaayo emmotoka kitegezo yagala akole ki abeere bulungi gwe emyaka gikudduse gigenda abamu bwetukula tufuna endwadde ez'enjawulo nga bulamu obumuto kyabusobola kutuukiriza bimu nogamba akanteke mu mwana wange ono yali njuna enkya Sezaala byadde ayagala si binene ayagala mutwala mu ddwaliro bannaye ensonga eyo ewulikika buli muntu yenna aliyeyo ng'oli muzadde ensonga eyo ekola ki ewulikika nze amazima gakona mugulu wallahi njogera nga ntya Katonda bba wange wabanga akoze empisa embi natatwala Sezaala wange mu ddwaliro nze mmutwala ku lw'obulungi bw'omuzadde kubanga singa teyazaala mulenzi oyo naye teyandifunye byakola ki byaliko omulenzi bw'agayaala nze nkwata Sezaala wange ne mmutwala mu ddwaliro ne mmujjanjaba mpaka Allah walikkiriza n'asalawo kyonna kyalina okukola ki okusalawo so nga nze omuntu
tekyansanyusizaamu wadde wewawali ono bano abawala bafe batalina mpisa omanyi twasiiwuka empisa ennaku ze namwe mukimanyi taata sizaala mubi yamuwadde levo nalyoka ajja simenya biki n'omuwala ebigambo mu vidiyo yabadde talina bingi byafulumya ate talina bingi anti kati yayogera bingi just ekigambo ndowooza kyeyafulumiza kyava wano oba si kyondeeta poliisi ekugjewo ng'oba oliawo alaba oba oliawo nga bingi era Sezalawo yatuukidde okujjaawo nga bingi omuwala ono bye balabye eri taata ye nebba anti wuliriza nga bibasusseeko ebigambo bino golowooza taata oyo kiki kyayinza okukola ekisobola okukusukkako ate wawuliddeko mu kigambo kyeyagala temumpa mmere ya buli lunaku temunnyambaza sitegeeza taata tayimiridde bubi temunsasulirawo ensula byonna tewali kyeyakoze eki kyalina kintu ky'amaanyi nnyo kyayagala ku myaka gy'aliko naye yagaye mulwadde wa kansa ate tannagenda kitegeeza kansa gwayina kansa ebiseera binaaluma abantu Vicky nga tolina kiddako ngera ekijja okuddako ojja kufa oba ofunye obujjanja wangalako kyowangadde n'okola ki n'obeezaawo kale at least ekyo bandikiwadde ekitiibwa ne baba nga bakola ki bakimuwa obwo bwadde busungu n'okugamba kaŋŋende nkole ki njogere kati yakutte akatambi naye n'akawaayo oba oliawo alina kyeyayambye naye omukamwana andi bali tayogera bw'atyo okugamba nti jja nkutwale ku poliisi nze nga wemmanyi wensobola okukwata ensonga nga nze wensuubira yandizikutte bwe guba nga gwe gwasoose oba gwakubiri oba gwakusatu gwakubiri nga taata ajja ku dduuka omukwata bulungi ogwasooka yajja nti n'akyankalanya ne mudde ebbali anti yagambye yabawa sente ze ono bwe yagula ebintu yagula muki mu mannya ga mukyala oba ekintu ekyo wakiwulira taata ekimulwa omutabani lwataabeeko na laavu na kusoosowaza kwa nkizo eri mukyala we tugamba omuntu yenna nga tosoose kusukkulumya bazadde bo n'osooka osukkulumya omukyala nakyo kiba kibi weewaawo nga n'omukyala kintu kikulu mu busiraamu okuba nga omusukkulumya naye abazadde nsonga nkulu nnyo kubanga nange nendaba kitange nga kiri bwe kityo nyinza obutasanyuka kiyinza okumpisa obubi omuwala yeeyisizza bubi nnyo yeeyisizza bubi teyayogedde kuba bye twalabye naye osanga naye abadde ngaakola ki ayanukula taata yayogeza busungu naye yayogedde mbadde nkulaba ku sitatasi muguze emmotoka empya manya ng'otaddeyo biki okitega ate ng'ebintu ebyo bannaye twogera amazima gyebiri abakazi tumanyi okufumbirwa abasajja ne tubavuga sipiidi ebyaddala Vicky nkufumbirwa olw'okuba njagala nnyo abasajja bwe mugwa mu mukwano musirwala kyekisinga obukulu musajja gwa mu mukwano n'asirwala buli kyalina kyonna n'akisa mu mannya go n'akikuwa lwa mukwano oba tondoze ng'agudde mukwano naye nga nandibadde ngamba si kirungi kubanga ssaawa yonna ojja kuzaalako abaana ebbali ojja kukola biki byonna nze jjukira obuyinza omaze obbumpa abakazi tuli babi nga mmaze okwefuga buli kimu weefunzizza kakati otandika okwejjusa nga bw'oleeta omwana talinnyawo wano kiri kyange tajja kujjawo school fees gw'ozadde ebbali n'otandika okubaga amateeka nembaga amateeka olw'ensonga obuyinza nnyina wembujja ekitegedde kakati so abasajja baleme nnyo okugwa mu mukwano ne bakola ebitajja naye nga ebyo bituufu nnyo abasajja mugwa mu mukwano n'oddira omukazi n'omusukkulumya ku bakadde bo abalala okitegedde n'omuwa obuyinza bwonna n'abanga yalagira n'omuwa buli kimu we muyina byonna n'obigula n'obissa mu mannya ge kwagala kwa nnabakyoko nange ndi mukazi naye nedda ekinyiiza taata kwe kuba nti edduuka lino bwe baligula goodwill ate omukazi omutabani we yaddira edduuka lino n'aliteeka mu mannya ga mukyala we so nga taata yeyeeva ensimbi eyo anti kyenkugenda nti omukazi yamuvuga sipiidi omusajja yagwa mulaavu ate abasajja bagwa mulaavu eri abasajja ng'omukazi waka yayogera musajja oyo kitaawo naye antamye leero we mumuwaayo 10 n'agenda mu ddwaliro enkya biddamu agamba taata watutamye muzadde w'omuntu bane talina kutama muzadde w'omuntu eva talina kutama oba wa mukyala oba wa mwami wo mutule ku mmeeza mu kisootinge gwoba tolinaamu 10 Vicky nze nga ndiyina nga gamba omanyi taata w'abaana ndine 10 lyennyina mututandikirawo tumutwale ne Mungu ajja tugabirira mpola mpola tusobole omujjanjaba naye abasajja mujja okimanyi mutuula ne mugeya ne bataata bammwe ne bazadde bammwe nga tulina abakyala taata akutama yagambye ayagala essuuti yagambye alina omukolo gwa muwala we okitegeera ntandika okwogera ebigambo ebitasaana eri omukazi kitegedde omukazi atuuka ekiseera n'ayisaamu abantu be wammwe ki amaaso waliyo ebikazi abatategeera nze bba wange wamahaji nze ne bwannyumiza
sisanze kuyisa mu bantu bewaabwe maaso mbuno nga mebu yanyumiza taata ayagala kino yagala mugamba tukimuwe shegedde omwanguyize embeera tukimuwe ate lwaki oba toyina ssente mbuulira nyinamu ebiri oyinamu omutwalo tukimuwe ekyo nekyo kiveewo ekitali kya buli lunaku naye omugeya kati wosanga omukazi omusiru abaamaalo ebikazi gye ebiri nga tayagala kumanya bannakyemalira abali selfish ye yeroozako yekka nawaabwe nga naye atandika okuduumira kati ova olaba omulenzi abadde addukawo omukyala yaba akolaki yaba asangibwawo nga bwebaba balusuulamu lulinga n'oluyimba lwa Fred Sebato nti gwe mmanyi enfumita tumuyite tulabe abaana akuwa okitegedde akantu ako kati bye bimu byebyo aba mumanyi nti oli muzibu nnyo kyatteeka ajati nti omusajja taata oba omuzadde bw'aweerera omwana we alina kumutunuulira nga biseera bye ebyomu maaso ssente ze bw'onteekamu akasente n'ompeerera n'ompaako naye ku ntandika obulamu nga mutabani wo oba nga muwala wo kyatteeka nti gwe akasente konna ke wanteekamu okansuubira okakuddiza si kukanziriza bw'okera ku makya n'osiga ebijanjaalo n'obikoola osuubirayo bikungula olye ku kijanjaalo ekyo kyewakola ki kyewasiga buli wempeerera omwana wange n'ava mu piwa n'agenda wa nemuweerera afuuka eddokita saagala afuuka eddokita ate agenda agase balala nga tasookedde ku nze Mungu waba akyampadde obulamu njagala asooka ndowoozeeko kubanga ku mulembe guli nga neerekereza okukola byonna neerekereza oba oli awo bye nandibadde neetuusaako neŋŋamba kanteeke muki mu mwana wange si kyatteeka nti kikukakatako naye ate kikukakatako olw'ensonga Viki bwembeera nga neerekereza buli kimu olugoye olulungi emmotoka ennungi n'ensula obubi gw'ogenda obeere ku ssomero nga kitegeeza njagala ki future ye ennungi kati future omala ogituukamu butuufu n'otadda mabega kuntunulako bw'oti olwo mba nkufunyeemu naye wennyini Mungu tasobola kukuwa mikisa kubanga tosoose kulaba ani nze yakufuula ekyo kyokola ki kyoli bannange nowabanga Viki omuzadde takutaddeemu nnyo mbw akuweeredde akoze atya ekyo kyokka kyakola okuzaala n'akukuza n'emmere yokka gyakugulira n'oyambala olugoye n'akujjanjaba Viki ndowooza kinene bw'oba wali ozadde ku mwana nnyinza okuba nga tannatuuka mu myaka egiwera 6 naye omanyi kyotaddemu okumutuusa waali kati saasira ebijja okumutuusa ku ssaali oli aliko okimanyi omwana takula eri bakadde be kati oyo wuuyo alina omukazi naye yaddayo asabe ssente zaki ez'entandikwa kitegeeza omwana takula eri bazadde be ate ffe abazadde buli woobeera ng'otunuulidde omwana wo ng'ali mu mbeera gy'ayitamu embi otoba nnyo okulaba agiveemu kuba kikuyisa bubi ogamba yii ate nkya bwe naagwa ku ndiri bwe naaba amagulu gakasanya ladde nga tegakyasobola ate nga n'omwana wange ali wali asiranye lugolooza lwaki nti nno omwana omuwala bw'akula n'atava ku luggya kiruma muzadde lwaki kiba kikuluma oza kikuluma lwakuba nti obuliddwa byomuliisa oyagala atagule ku bigere agenda afune obulamu obuddako olabe nti ate mwana wange aliko ewagundi ali wagundi ate kati bali bwe bati ate obulamu bwakyuka bakuloopereko ku misango abantu abamu twava mu famire bava mu famire nga terinnyangamu yadde emmotoka wadde ku jjajja n'ejjajja nze nenkula ngeza nenkula nengana nenfuna omusajja ng'ate ewaabe byanjawulo n'osanga ate nze mpaakinze emmotoka ewaka mu lujja nenvugamu maama wange ne taata wange n'oleeta ku bato bange nabo ne batandikira awo ku mirimu gyaffe ne bagaziwagazi ogenda olaba ng'ate ewaka famire eyogerwako famire yagundi batereera naye omwana omukulu ye yakola ki ye yasobola okukireeta ng'omanyi we kisanyusa omuzadde lyesanyu eryo so bw'ofunamu n'otalabirira mukaddewo kibi abaana bano ababiri tubatunuulire omulenzi n'omuwala kuba kati essaawa zino buli muntu obwenyi awutunuuliza muwala naawe kyoliko sinatunuuliza nnyo muwala n'omulenzi munenye era ŋŋambye omulenzi ya mukazi yamuvuga sipiidi naye n'asiruwala omulenzi yasiruwalirayo omukazi kati yategeerera ye boosi yayogera yafuga ate omukazi yakifudde kyakuzanyisa nze mulaba alioko kati yafunye n'agalangirako bizinensi kati ate akole ki alanga kateni era abaagala kateni
muwagire omukyala bongere okunyirira mu ssente bawagire mukyala nga Sezaala ali eri afa awo osanga kati bategedde obuzibu bwa Sezaala naye okusinziira side endala ya story ajati omukyala waliwo omukyala yazze mukwano gwa famire eno annyonnyola n'agamba nti Sezaala si gwe mulundi ogwasoose okujjawa ku dduuka eyo era Sezaala abadde nga akubira nnyo mutabani we ng'amusabayo akasente akentakera oba akabuli buki akabuli budde kati omuwala muk'omutabani Sezaala n'atuuka okuba nga akubira mutabani we essimu mutabani we n'aba nga takyayagala kukola ki kwogera na taata we taata n'atandika okuba nga obwenyi alina kubutunuulizaani mukamwana olw'ensonga bw'atunula ku sitatasi za mutabani we alaba mukazi yapepeya nani n'omwami kyokka ate bw'agezaako okulikinga eri omwami tamufuna n'asalawo obwenyi kabuleeta eri ani ono yeeyagalira mu nsimbi ya mutabani waabwe kati naye taata tolabanga yalingiza nnyo ebifa mu nju eno yalingiza yes naye nkugambye nti agamba yakwata ssente n'azibawa ez'entandikwa n'omwana nabba ze yabba bizinensi n'omwana yamubba kale n'omuwa yakola ki yamuwa kitegeeza taata yaggwamu takyakola ki takyesobola nnyo naye ebiseera ebisinga ffe bwe tufumbirwa abasajja Viki bwe mala okufumbirwa ne nkukwata mu ngalo 5 mazima ga Katonda mugulu ennamba esinga njagala nkyogere nga ntunudde mu kamera omwami awuliriza omukyalo okusinga abantu bonna abeewaabwe kabe owange naawe bwe kiri bwe mutuuza mwe ne mubuulira ebigambo byange ampuliriza okusinga ki abeewaabwe abantu bonna mu kaseera ako w'omunywereza tutuuka ekiseera ne tuba nga ffe tussa kimu wabanga maama we yamukuza n'amulera ekiseera ekyo kyaggwawo kati nze ndiwo mukasi gwalera kaera buli kyakola kyonna asookaga tanyiige bino mbikugamba gwolera fast born wo omusajja asooka n'agamba nga n'akikolaga mukazi wange tanyiige kino ekintu nyina kukola ki kimugambako bw'anaalaba nga bino byonna mbikolera ewaffe ono omukazi tanyiige oba kitegedde abakazi abaana tebannagenda ku ssomero abaana bakyabanja school fees ate dakiika 2 taata mukoledde kino omukazi tanyiige omukazi wange bwe tukola bwe tutoba yanoonya ssente tanyiige abasajja omukayinaako akantu bwe naasikolera nnyo abeewaffe nga sibalansinzeeko nawaabwe tajja kukiraba buli kyokka ki abakazi ennamba esinga omusajja waba akukolera ewammwe tofaayo lwaki ewaabwe asuuliddeyo oba okitegedde ne bwayiwayo mugana ne bwasitula kalina ogamba taata kyekyo ewaabwe bakyali mukazi go ogamba taata kyekyo nafuna omusajja tosobola kulowoozaako nti famire tekole ki tenyiige kibi so lwaki nkyolekeza omukamwana nti ennamba esinga omala okumanya ekyo ekigambo bbaawo bw'aba mukwano gwo naaba nga asooka okugamba neno ebiri ewaffe weebiti neweebiti fuuka omukamwana ow'amagezi omulungi agatta famire baneesaagala tujje mu famire z'abaami tufuuke ekizibu ate tufuuke abazaawula bannange olaba ebigambo Sezaala byakolimidde omukamwana kasa nabo bazadde ayinawo edduwa gye yataddemu kintu kinene eyo edduwa baŋŋambye enkambwe simanyi bya lusiraamu boona nnyambako kankubula ebintu binene byeyayogedde bintu bizito nti lwaki efamire zonna buli we ziba nga zibalansi nga zikwatagana naawe akufumbamu oba n'omukisa kati mu butuufu wakyayinza ofaayo omuntu owaaba wa Sezaala w'oyo mukyala n'ayambala olugoye n'agenda bakutunuulire bati ekitiibwa tewali oba gwe musobi aba gwe mulungi ekitiibwa kyakoze ki kyagenze kyafudde gwe ne bwokolote ne bwozaala abaana 10 bajja bakyawa era tebajja baagala twala ekikazi ekyo tekirina mpisa bwe tebajja okukola ki okugambanga so olina okubeera omuntu omukamwana omugezi akwanyaganya enjuyi zombi okitegedde ate bagamba olugonvu lw'obujegere gemaanyi gaalwo okitegedde beera omuntu omugezi nze nalowooza abakyala ffenna sooka weekwate ku famire y'omwami ogifuule bakwano bo bino ebintu tetubina gye tubitulaza ebintu bya ssente abakazi bitumalamu nnyo lwaki onyiiga nga omutabani waabali abakoledde ekintu ekyenjawulo ewaabwe naye omwami ono okutuuka obutakwata ssimu wallahi nkyogera nga ntya Katonda neyeeganya natakwata masimu ga kitaawe
kiwa kivudde ku mukazi. Mukazi yampika. Omukazi gwo bo controlling awo gwo bo ina remote. Sente zigenze nnyo. Wuliriza golooza Sezala ati. Atankubuze Sezala musiru. Mugezi. Musiru okubanga yakutte kubona ajja. Nandi nga agamba ono alabika yawunza omwana we. Ngati gwo muka mwana. Binaye ate n'omusajja alindako. Kati nze kankubuulira ekigambo ekisembayo. Nga tonnakimpa. Okimanyi nti n'omusajja olina obuyinza obusalawo mu maka yadde baakuloga ne bakulekamu akatasala. Daddi wa Haji. Bw'akuba essimu. Nga Haji takwata oba ali ludda wane waba ali mu ngendo ze biki. N'agikuba emirundi 3 nga tagikwata. Akuba ku yange. Nangamba mukadde wange salaamu aleikum muli bulungi nti ye omukulu nga takwata simu kiki okitegedde lwansonga waliwo communication ategeera nti nno nze nja kwangwa mangu omunoonya ate nze ajja kumpaki yayinza n'okugamba taata nja mukubira ekiro naye okitegedde nja muwa obudde bwe bwetyo tubeera naye ate nze bwe nkuba agamba oba abaana balwadde aja ti abadde agamba kibuzibu ki Oshitegedde nayangwa mu responding amangu kugwe amanya alabe bikiche ekifewa ewaka so nzate mbanja kuba mugambe tata ngakunoonya lwaki tokwata ki tokwata simu ze tokwata simu yambadde ngena mukubira mbadde ninze nkolebwe ntinse tolinga njogere naye nti mukubire kati akola ki akwagala akwetaaga kati kyekyo kye nkugamba nti nno era kati nze bwaba Sezalanga wange ateeka okuba amanyi kikyentegeeza eri mutabani we ateeka okuba amanyi obunafu bwa mutabani we n'obwange na buli kimu kyonna we kiri tebaba basiru baba bategera ate nga bebatulowooleza biki bituufu gwe kimanyi eriyo famire egamba ewagundi oba toyise mu mukazi nina gwe mmanyi kyali wange nange ewagundi oba toyise mu mukazi tewali kikolebwa kati kyenjogerako kitegedde ne bwe okuba essimu ye ng'omukazi si yakkiriza ng'ali n'omukazi takukwata kakati n'ekirala ng'agamba bw'oba olina ky'oyagala ng'oyagala kukisaba sooka wa mami era mami yajja okwogera ewa taata gaye mama tumuwe kino okitegedde ekintu ekyo kati oba osobola okukkiriza nti ekyo kintu gye kiri kitegeere nti abakazi batuuka ewaka beefuga ewaka y'ensonga lwaki Sezaala yalumbye yingini akimanyi nti so yeekalemesa byonna era yeekata era bw'atuuka ewoono buli kimu kyonna kigenda kuba kikoze eki kigenda kuba kiwedde kati bwe yatuuka ndowooza ogusooka nalapye kati ogwokubirinagandetemu kayinji nange mnyombe oba mbyono omanyi bagaba olemererwa oyo nono okulemererwa Sezala nti kati kuno ensonyi kanzinaabe ngende oba nyonoonye oba ntereza naye nnwanirira buki bulamu yagambye alwanirira bulamu tewali kyasaba yagamba asaba kintu kimu kya bujjanjabi naye ekintu ekyasinze okunnuma omanyi yagamba luli yajja n'asiiba enjala n'atuulaawo katebe omukazi n'amutuuzaawo n'amumemmera lunaku lulamba notamugula na kyamisana kya 15 era nosigala ogamba oyo omuntu mulungi bannaye ndi mukazi saawa zino abakazi banansanya ezo gajja tyayogedde obiyitawoleza bakazi ndi mukazi nenze ndi mukazi eyeetengeredde ate ategeera emyaka gyenfumbye wangamba ofumbye myaka mingi nnyo gyenfumbye sirerenganangako na mulamu wange sirerenganangako na Sezaala wange yadde nazaala wange tebonna nkolaki obalina olw'ensonga ndi mwana eyakuzibwa omutendeke ate amanyi bakwata taata naki Sezaala wange kitange nazaala wange mange abanyokowo banzaala we bazaalira oli nange bakola ki bakusobola bansobola era nze nyina n'ekyama kyensobola okwogera ne Sezaala wange oba ne nazaala wange ne mutabani wabe nawe ntakola ki n'atakitegeera nagamba neetaaga kino n'enkimuwanga nawe takoze eki tategeddeeko nti buli omu alina obusobozi obukimuwanga nze naye okuteesaganya kubaawo gw'omukyala bw'otula n'ebbaawo noganene edda taata aba mulwadde bw'ati tumusitule tumutwale emulago tukole bwati ne bwe tutetenkanye bwe tuti kisoboka nga gwe omukyala gw'oleesa idea abasajja batuwuliriza by the way naye buli wotakikola bw'olaga nti obisudde ebbali n'omwami abikuwa olw'ensonga akutya mukazi yakedde kutunda kateni aze n'emitwalo 5 enakuzinakuba obulango mukazi yataddeyo kateni zonna zitunze aze n'emiliyoni namba agikubyawo agambye taata abana era onkoze zino ngireese miliyoni ng'akuba essimu kakati ndi mulwadde nnyo nasuze bubi treatment gyendiko ya bbeeyi mpeddemu neetaaga y'ataano ng'agakubira omutabani nga omutabani alaba ku ssente omukazi yamuse nazo akomawo akyusa eriiso kakati nno maama gundi omanyi taata agambye ABCD ate nkyanzirawo kusuubula akatini zawedde obitegere bigambo ebikola byabakyala ebifuutukaawo so beera omukamwana omulungi ogambe
omusajja ono bane njagala tubeera abakazi abafumiitiriza mukazi gwe fumiitiriza ali eyo n'oba tekinna kutuukako kola bwoti kyusa amaaso gambe lwaki omusajja ono yamukubidde essimu oligivuddeko aŋŋambye kitegeeza alina obuyambi bwe yeetaaga mu kaseera kano munze newaba teyeetaaga buyambi bwa ssente nga siziina naye alina eddoboozi lyayagala mugatteko ndabe kyensobola okukola ki tumuyise mu kino kakati gwe onoobeera omukazi omusirusiru ate ateekawo ebigambo ebyekisiru mugambe nawumanyi okusinziira kakadde ke tulina kano soka ofuneko emitwalo 2 enkyankere nsuubuleyo ogenda osooka otwala taata mu ddwaliro tuyembeera bwenaakola ki naye baba muwadde ekirala nenkya noofunayo 10 n'oliwa nekaba kakadde mukakola ki mukamalayo naye omusajja atuuka okubanga gwakutya omukazi amanyi tojja kukkiriza naye yennyini taziina waagenda zijja obwana bwammwe 3 buli ku school fees bakyabanjayo akamu ekitundu omukazi gabaleese nno kalisiiti weerera abaana saagala mmanya ebyakitawo tonyumiza kakati okola otya otandika okudoojinga essimu ziri kuba musajja tusente tokola ki toziina wanti waddira ebivaamu ssente n'obikwasa omukazi kategedde waddira ebivaamu ssente nabadde n'omusumba juzi James n'aŋŋamba nti omusajja nga tunnakolera mu mukazi bizinensi sooka weeteekerewo ebibyo kuba abakazi mwefuulira mu maali nkugambye oddidde bizinensi ozitaddemu omuki omukazi yafuga ye manager ye yingini kati gwe ng'omusajja gwogenda kujja gwanti oba omanyi kazi wange mulungi wenna amugamba kino tujja kukola ki tugenda kwawukana ndeke abakazi bazibu babi oganda lulungi wange omweru ngaali ati abandeka mubagamba nti nno abakazi tuyige empisa ez'omu buntu famire eri bw'ogisinkana tofuuka kizibu mu famire eyo gy'osinkanye balekera emirembe buzibu lwaki otuuka okubanga bakwegaana yagala banne omukazi otwaleeta waaki bamikwatagana nayo mbijagale wanti tugandugamba nazaala babi basazaala babi bamulamu babi nawe nga toli mmere totudde togooka mulamu wazze kakonge kakukkubo amaze okukyalira ye mulamu yanoonya ekyo tandise omugeyeeza banneyiba owulira taata mwenyinayo anene bamulamu abakyala ne mulwawo nedda batama bw'aba akyadde mulamu we baawo talina zanva alinamu zabinyeebwa gwe swalako genda mu kasawo kaakatini jayo ebirigula kuleyo ennyama yaniriza omugenyi agirye biri ebyamba byamwe nti bawo yali talinamu bikweke atandikira n'omulamu oyo n'omuganda we gwolaba owulira bikweke gula akanyama oli ali ebikole ki kale eruddako ofumba ekinyewo naye gwe n'obeera ng'omuwolesa yamanya aziteeka mu bakazi ayenda nnyo alina obwana 7 oba muli ebinyewa mubiri lwabyo byonna otusaawo byaki obanga agamba ono nti naddeyo kitegedde kakati omukazi nga tukaba kumanyi ku dduuka kwe bayayise olina kibizinesi kitudde kya biliyoni kyokka ofumbye ebinyeebwa kyokka ssente za sezaala naye n'omwami akatono k'ayina nkakubuulira era oyagala akasasuleko school fees akaana nno mpulira kasamba mpulira kasamba oyogedde nnyo kati katandisa akaana kanyiivu tosavuma taata bwoti tosobola kumma taata mmere n'atula mu katebe ekintu ekyo kyannomye kanyiize so nze ngamba abanga omukyala w'olubuto bw'anyiiga pressure zittuke saa zino sinaga kuddusa sirina pressure kubanga mbulirira gwa sinaga kuddusa saawa zino ne bw'oba osomesa omukazi w'olubuto tebamuwa essaawa ntono nnyo ez'okukoleramu kava mu gundi naye okusingako ku bakazi abalala kiri naye nga tukikyuseemu tukitereeze bwe tutyo naye nze ngessira mbadde bannaye nno ogwo omusomo gwetaaga mulamba Vicky lunaku lulamba naye ka tokyasobola gwa lunaku lulamba nze Mungu yansobozesa okubanga nsobola okukola buli kimu kyennyina okukola oba ntya kasamba nga kigasa eggwanga naye nga abakyala bali eyo muli bakyala bannange mbaagala nnyo mukimanyiza siva ku sayidi y'abakyala naye tuyitiriza nnyo okwefuga leero bavuddemu ne twefuga famire z'abasajja ne tulamula ewaka ne tufuuka abalamuzi abakazi balina engeri gye bakikinala mu bizinesi z'abasajja n'afuuka ekizibu gw'ogikikinaddemu olwo nnyina yamuzaala okikinaddemu olwo kitaawe yamuzaala ye akikinala ebyenkanaki n'ofuga n'ozimba olinamu kamotoka n'odda ewaabwe n'obazimbako wenawena n'oyagaagala kiki ekikwe ate nno Vicky abakazi abo balaba tuba twava mu famire enfu mbi balesanga ng'ava wala nga tetulinaamu wadde 10 tutadde okuzimba wali eri mu maka ge tutuuseemu so tubikyuseemu tubitereeze byenjogedde bituufu gwoba owulira nga kikwatikako ng'oli eyo nga naye bwoti obadde oyisa
sezaala abantu b'omusajja biki kitereeze era okikyuse. Nfunyeewo ka message wano kaŋŋamba nti entunnunsi z'omwana nga zikuba nnyo omwana waffe entunnunsi bwe ziwa nga zikuba nnyo tunoonya engeri gye tuzikkakkanya. Naye abantu bange munnoonyeeko ono Viki byagambwa akaana kakuba mpulira kakuba okyasobola okukola emirimu ennaku zino n'abakunoonya bangi kati abo okyasobola osoma edduwa. Nsomera ddala edduwa era emirimu gyange njikola bulungi tewali kikyuseemu era essimu yange kweri mugikube ya 0776 634 mugikube paka kuwulira bubi nja bakolako era wendi. Baŋŋamba gwe toba na simu y'emu Airtel ekubwako bantu batategeerekeka. Saagala muntu ankubira n'ambuuza bintu bitaliimu magezi. Kwe kuteekawo MTN Airtel akubire ng'asaasira airtime we atuukire ku nsonga. Akuba ng'amusaasira atuukira ku nsonga ate n'ayogera ekigambo ky'amagezi. Saagala muntu ankubira ng'ayogera ebitategeerekeka. Ng'ali ku kika. Wamma abantu baffe nabagamba banne naleetayo ku kaddagala k'oluzaalo abaagala oluzaalo. Omukazi oli yajja akunoonya wamulaba? Ndabika nawa nti nfuna bangi. Waliwo yajja ngamba tukola vidiyo y'engeri gye wafunamu olubuto. Annayo oluzaalo oluzaalo tulufunira ddala. Nabagamba ab'emwaka ogumu n'ekitundu tonkubira njagala nga gwe owulira nti essuubi lyakuggwamu. Gwe wekka agenda ofuna olubuto. Batagenda mu piizi zammwe piriyodi nga gwe omaze emyaka tolwala wafuuka musajja kubira essimu yange ntuukaako buli kimu kijja kuteera naawe oddemu weeyagale ng'omukyala. Weewaawo. So abakyala temwerabira okulogamu ku basajja. Ako nakagaana. Saagala olaba ono yaloga omusajja ekyatuuse. Ama mubakologe paka kuwulira bubi. Ono yakologa. Temubaloga kuba. Yakologa overdose. Temukologa kati wuuyo Sezaala agenze balumba. Omwami wabeere ng'akuwulira ate nga muteese. Olaba gye babujja. Nedda ate nnyongera obbagamba nti ate womala okikola tojooga mwami wo. Tomufuukira kizibu beera omukyalo w'empisa. Ng'akimanyi ekisumuluzo kyo. Abasajja abakazi mubateeke mubaloge mubakologe nabo baterere wakati nawo leero mu bye wakwogera olwaleero zeeyo n'ekyenjawulo. Gumizaawo. Olaba ng'omukazi wo w'amagezi alina empisa ategeera. Toyagala mufiirwa. Toyagala mufiirwa. Mukologe nze nkubira essimu tumukole kali. Nina gwe nkyaperereza oyinayo akamukoloza. Akkirize mangu. Bulungi nnyo. Mpozi n'abakyala. Si kati nti mukoonako bukonyi nangoberera. Ekyo tetujja kikola. Mpozi n'ekirala abakyala mulere abaana b'abasajja temufaayo mubalere. Tuzaaleko ebweru. Abasajja bw'aba azadde sibawagira. Tuzaalire ddala. Naye bwe kiba kituuseewo mwana we tomukyawa mwana muganda w'abaganda bo mwagale tomanya owa ayinza okugaana oli n'ate n'abeera ow'ensonga n'akwata ku mukono ku babo baba bibyo ate ne mba muyina ebyobugagga nga gwe omukazi gw'olinamu ebingi bali abaana baba bammwe mwena temulina gye mubitwala tobirulunkana mbu bo tebalitwalako balina okutwalako byonna byammwe. Ebigambo byange mbaagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwebale kuneesiga nti nze agenda okugenda nga nkwata kaana buli we kasambanga gakakkana tetunnatuuka wahaji buli kasambanga gawaye sirikako nkutuusa. Simanya bakuwa ssente zange ez'obusuuka kati ozirya nze singa siziraba. Bale ssente z'obusuuka saalabako. Omwana n'atera. Tukyali linda kate tukuula bwe tuzikuwa kati oyinza oziteeka ewalala. Mbona yakasooka kamu sitookisi Viki oleka gondyamu oluke. Muweereza ssente z'obusuuka nabagamba ziyite wange nga anko w'omwana. Mweraba.